Ekifo kya Mubeeya Cultural and Heritage Site kiriko ebiyiriro bya Mubeeya, amayinja ag'omuwendo n'amazzi agakulukuta nga gawagaanya mu mayinja ne mu miti. Kino kyatongozebwa Obwakabaka bwa Buganda ng'ekifo eky'obuwangwa n'ebyobulambuzi mu mwaka gwa 2014. Buli ku ntandikwa y'omwaka abantu abeenyumiriza mu by'obulambuzi n'ebyobuwangwa babeera n'entujjo ku kifo kino. Ne ku mulundi guno bwe gutyo we gubadde, engoma zisindogomye ssaako amazina ag'ekinnansi. Wano libadde bbinu lyennyini era abantu basiibye bookya n'okulya emisito gy'ennyama. Judith Natumaani akulira ekifo kino agamba nti waliwo amalindirizi agaagala okukyeddiza naye eky'ennaku n'abakulu abandimuyambyeko okukitaasa tebafuddeeyo. Tuli eno tulwana naye ne bwe tutuuka mu ofiisi zaabwe tebatufaako. Okumulaba luba lutalo, okumutuukako luba lutalo. Kyokka ebifo by'obuwangwa biggwawo singa si Mubeeya ne Ssezibwa kutukwatako ffe nga bwe tufaanana bwe tuti. Si ffe abakulu abayitiridde naye nga batuleeta tusobole okukuuma ebifo byabwe. Tukusaba Oweekitiibwa, Oweekitiibwa nkusaba nkwegayiridde mutuuse amawulire gano. Tulwanira bifo byaffe ebyobuwangwa bireme kusaanyizibwawo. Oweekitiibwa Eric Patrick Ssekabembe akulira ebyobuwangwa n'ebyobulambuzi mu ssaza Kyaggwe asabye abantu okukulemberamu eddimu ery'okukuuma ebifo by'obuwangwa n'obulambuzi kubanga kabonero akatumbula ebyobulambuzi. Tuleme kusaanyaawo buwangwa bwaffe. Bakabaka abaliddawo Amaanyi ag'obulongo ng'ebifo bino byonoonese era wano we njagala okuyimusiza eddoboozi eri abo aboonoona ebifo bino muleme kubisaanyaawo, musaanyaawo nsi yaffe, abaliddawo tulibagamba tutya? Ono abasabye okwagala ennyo obuwangwa n'Obwakabaka. Era n'atuwa entanda ku mulundi ku matikkira agasembyeyo tuddeyo ku biki ku bika byaffe tunyweze naki ne Nnamulondo. Ebifo by'obulambuzi nga wano kati ku mugga guno ne Ssezibwa ebifo by'obuwangwa bye tusigazza n'obulambuzi naye tugenze okusanga nga bannakigwanyizi bangi bazze beerimbika mu by'enkulaakulana ebirala ate nga baagala bifo byennyini nnyini. Ono n'abalala baagala gavumenti yeddize ebifo eby'enkizo nga kino nga teganya bantu ssekinnoomu kubifunako byapa. Tusaba gavumenti esazeemu ebyapa kati nga kino ekya wano kireke kuba kya ssekinnoomu kibe kya gavumenti. Oba okotogedde Obuganda bwonna oba okotogedde Uganda kubanga wekifuuka ekikyo ate buli omu aba akola bubwe nga oba waddembe okukiggyawo n'okifuula eh, by'oyagala. Sandra Nabaggala ne Paul Isabirye, bbs Terefayina. Otyo omusajja omu yagamba.